Abasirikale ba poliisi mu ggwanga basabiddwa okukomya okutiisatiisa nga bannayuganda nga beeyambisa ebyambalo byabwe kuba bakugobaganyizibwa nga buli gye balaga ng'ebyonzeera ng'okulabula kuno kuvuddewo omuduumizi wa poliisi mu Kampala n'emiriraano Steven Tanuye ng'asinzidde ku mukolo ogutegekeddwa okusiibula abadde omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu Wakisa afande Okodos abadde amanyiddwa ennyo nga Mulangira ng'onawumudde emirimu gye mu butongole. Omukolo guno gwetabiddwako abakungu okuva mu poliisi ab'enjawulo okubadde omukwanaganya wa poliisi n'omuntu wa bulijjo mu Kampala n'emiriraano mwebaze wamu n'abalala kw'ossa bannabyanfuna, bannabyabufuzi wamu n'abaana b'amasomero nga guyindidde ku ddwaliro erya Wakiso Health Center 4. Babayizi b'amasomero bamuyiiriza oluyimba olumusimu olw'obuweereza bwe bwabawadde mu Wakiso okumala emyaka 12 bwe bagamba nti bubadde bwa ttendo ng'ate bannawakiso okusobola okumusiima batimbye ebipande mu kibuga Wakiso kw'ossa n'okwenaanika ebyambalo ebiriko ebifaananyi bye okumulaga omukwano. Akulira poliisi n'omuntu wa bulijjo mu ggwanga Natoli Muleterwa wamu n'afande David Mwebaze bategeezezza nti kino babadde tebakirabangako omusirikale okusiibulwa mu bitiibwa bw'ebiti abatuuze ne batuuka n'okumuzimbira amaka. Mwojja n'otandika n'olaba abaana b'essomero bano nga batandika okwagala n'okuyimba ku poliisi kiba kiraga nti gye tutambulira n'okugeraga ekifaananyi kya poliisi kirungi. Afande Steven Tanuye agamba nti enkolagana eno yeetaagisa nnyo wakati w'abasirikale wamu ne bannayuganda era n'akuutira abasirikale okukomya okulowooza nti bwe baba mu poliisi kitegeeza kutulugunya bantu na kumala gaggalira buli omu wabula bagonjole ng'ebizibu ebiruma abantu. Onoosiba ono, noosiba ono, noosiba ono n'obutwala mu kkooti. Wenye ebintu bya kkooti oluzi musanga emala n'emyaka 10. Baabasuubuzi wamu n'abantu ba bulijjo kw'ossa bannabyabufuzi boogedde ku nkolagana gye babadde nayo ne afandewo Okodos eyakazibwako erya Mulangira nga bagamba nti ono enguzi ebadde emuwunyira zizi ate nga tamala gasiba buli muntu. Omuvubuka oyo yalinga akozesa omwana wa mukyala we era ffe ab'ekikookiro tuli basiimu nnyo gy'oli ng'ntunda amazzi ga 10 Okodos okutuukako. Olwaleero bwe baali boogera okuzimbira Okodos ennyumba nabagambye amatafaali gonna nze njoggawo obanga yansanga ntunda amazzi ga 10 ng'awummula ŋŋenzeko ku poliisi several times ne bankwata banjuuya abakuza wannawolina omusango bakuyita era ne bakuvuna naye Okodos abuuza obuzibu ki oyagala DPC oyagala OC oyagala CID tukuyambira wa tayagala kuyamba nti obe tayagala kuyamba nti owe naye ayagala kuyamba otuuke mangu ku buweereza bw'okola ki. Ssentebe w'akakiiko k'eddembe ly'obuntu mu Wakiso nga kano ne Okodos abadde akatuulako atabukidde abasirikale abakyagenda mu maaso n'okutulugunyamu n'okutta abantu n'abasaba okukikomya kuba bwe banaatuuka ekiseera ekiwummula baakuddamu abo abantu bennyini be batulugunya. Kati gwe ali mu yunifoomu olwaleero enkya community eneesobola okukusembeza nga bwe tulaba kye bakolera wano mwami Okodos. Kyenjagala yo message enjagala okuweereza owa poliisi alaba ow'amagye nti nga tonnakuba muntu oyo miggo nga tonnakutyoboola muntu oyo jjukira nti naawe enkeera osobola okuva mu yunifoomu eyo n'odda n'obeera mu bantu abo naye onoobeera nga bo era banaakusanyukira nga kye bakoledde mwami Okodos wano olwaleero Wakiso. Ye afande Okodos alambuludde ku lugendo olw'emyaka 12 gy'amaze ng'aweereza bannawakiso era n'abasiima olw'enkolagana ennungi gy'abadde nayo nabo. Nibeerabira emijaguzo ate nebatwala enkoma nebagikweka eka kiri naye si nendwana n'olutalo olwo nayo nendiwangula so obulangira sibugula buguzi wabula kukola nga bakugamba. Kiza Peter yakusakidde eggulu erino ku lwa Kesi TV agaleero.